bali kubukede TV kano vi programu akabi kano akabiru wa Sunday chilo sawa tan nechitu mpaka saa mkaga nechitun nga togera kunsonga zafe tuto kuba kunsonga zenja ula neka na akaseda togera kubiyabu fuzi politics uruembele jitulimbuli omwachi manye nituina kubeda wetu banda fabazayo nese tiba tuteka musende ukulaba nga programu eno etukao mu studio ya yutu inaba nabi yabu fuzi bonna besimbye okubaka bwa parliament okulaba nga bakiikirira abantu baabwe oba ebitundu gye babeera mu parliament esobole okujula ya 2016-2021 mu studio nyina omukulu Ssebulwa Mutumba Muddu awulira bwe kiri mukadde wange kyekyo sebenya byebyo Ssebulwa Mutumba Richard Muddu awulira Richard Ngoli sirisanyi anti nasooka kuba muganda neyongeza nnyo Leo Richard Sirisiri labali manyi. Nkuwa manyi agechinansa maganda galige nyini Ssebulwa Mutumba Muddu awulira Richard. Nenga ge manyi ge sikwe kakoli nyana limu era basinga bali manyi. Yacho baba mba mtu hey Richard abali close. Nenga basinga kumanya Ssebulwa Mutumba. Mutumba lya kitange Ssebulwa lyange lya Mutumba. Muddu awulira lyachi. Era muzeyi wange yali mpa Muddu awulira ne politics. Okay. Makati awo nyinawo mukuru. Katolu bwama. Sebo amanya gange nze katolu bwama Paulo sabwe kibogera ku lwazi kiwojjolo niwo kiwojjolo eriye byobufuzi le nafunye wali buli nako mayi katolu bwama yetu mayeri ii nanti ki abantu kisinzira ku situation bwezibera nikati bwetambudde embera bwetambudde kakati nawo erinyao e kati bantu myeri akiwojjolo erinya lya Paulo bado oli mayi mutumba mutumba so akubya mu nesimenya manyagi Chovola bantegi, nurudini, bantegi ya. Kujake, yoto nambu ulia, njia dino onyeleza. Nenite ya nyuku nambu ya bantu, at least, chende manye kechi tono. Amanye ameka, wanga di musomesa mutendeki. Oo, nzeri ya Paul, chivojera kuluwazi, katie gateke liyachi, ujere, chivojolo bechini, baku wade liyachi, obuka buka. Chivojolo mbuse, okuisi, mba, msi, wambala gara. Osi, wambala gara. Okay. Tujja koma wao kato tujja kutisa tisa bantu wano njogosi wabo balagala njagala kula bo balagala side wali nyina munayo Haji Bumali Mpindi Luyombo ese bagange ge kutoga tosobezamu sisobezamu oyina eddala nayo gatte ko lumuntu be wano aha agoge gange amayi bine byaba kato ebyakazanyiriza ebyo byose bisoba kula muwele bwanombye ampisa kazanyirizi nanga anonye chiwo jole chibuka ate lya chiwo jole bya yali buziza anti ya sititia bisuje bete kako muza kubanda abalonji abatulaba mu limutieyo mwe bale kutega bokede tv mwe bale kutega kabinkano mwe bale nakutuwagira eje tuyitaita Okay, ovudde wa. Ovudde mu Kawempe ya Maserengeta. Era njagala kuba mbaka wa parliament wa Kawempe ya Maserengeta. Omanye emyaka etaano buwe jigwako. Baddamu ne batuteeka ku kasengejja. Baddamu ne balonda. Kati ku mulundi guno mizani njirimu ne mukadde wange Honorable Ssebulwa Mutumba. Era nkakasa ku luno tampona. Naye nga nzaalibwa mu muluka gwa Makerere Fili. Mu zone gye bayita Sebina zone. Ate nga ndi mutuuze awo ku Mawanda Road. Obadde okolaki? Mbadde ndi muntu wa bitongole ebya nnakyewa naye mu byobufuzi ndi Lord Councillor mu Kampala Capital City Authority. Okay. Oliwa obadde Lord Councillor. Nkyali kubanga si ekisanja tekinako. Obaddeyo nga independent oba ku kibiina? Mbaddeyo nga independent. Era nagendayo nga sina kibiina. Gira kabonero kange ka mpira ngawe guli kati era ka mpira okay yes katoluwa sebo na olide wabivuddemo no sula otawulo nedda sebo nchali munyo mu lukano lwobuwanguzi olokuba nti ebintu ngeri jendi mutonze ebintu byange abantu basola bitegera mangu nina okutwala obudde okubanyonyola nawe nurudini mwenyini ino kutwala obuddo okunyonyola okutegeera endowooza yange eri abantu naye nga mu kalulu nkyali mu nnyo abantu bange ab'erubaga mbaagala nnyo Rubaga South naddala bannasolida abali mu mutima ogwo gwa solidarity kulaba nti twenunula okufuna enfuga entuufu mu Rubaga eri mu bantu enyikidde mu bantu
era eyoleka amanyi g'abantu mu Lubaga South. Katuwa ndi bangu li serious this time. No, otanise no kujaya masuti. Ndi serious nyo. Usilene tai. Ya masuti gano. Wawuli rocha kati. Ah, ndi bulungi. Hmm? Ndi bulungi. Umanye mulundi ogusose nga lulibe na kugamba. Hmm. Nti abantu be Lubaga bagenda kufuna omuntu. Gubasoke de dala. Okubafuga. Nga abafanana. Nga yasula ko nga bebasula. Nga alya alya nga bebalya. Atambula nga bebatambula. Asanga bebasa. Aine ebirowoozo. Ewi no kubatwala maaso. Echo kintu kikulu nnyo. Aine ebirowoozo bigenda okubatwala maaso. Abadde yo abadde tasanga mwe. Tasula. Musajja yomugu basimu baboogera ku. Saagala nnyo kumwogerera. Anti nze nkuzi. Nenze kaningabwe nakugamba luli nti nze. Okwawukana kube mpya abadde nze ndi shosho waka. Gwe mulimu gwange ogusinga obukulu. Shosho waka yaliwa. Shosho waka njya mukutegeeza. Kwegamba nze ndi mu mbeera z'abantu. Nze njagala kukyusa mbeera z'abantu. Okuteesa kikulu nnyo mu palamenti. Naye MP yenna abeera mu palamenti. Naye nga toyinaamu kantu konna. Kagamba nti constituency yo kofuke taata wayo kofuke mama wayo. Ogirabirire, ogiteeseze, olondero sente gavumenti zeeteekayo nti zituuka. Oyo taba MP mulungi. Okay. Nurecho nze ejeje miramu emigisinga obukulu. Era miramu jange egisinga obukulu ngabwe ngame ndi shosho waka. Njia kuba nyo ku ground. Sebele wa mutumba mu ground. Katolu wa mumolide. Mubiayo gede. Ndabye nge kawempe. Sawu. Tolina kudayo. Kubiayo gede. Tolina kudda kawempe. Uchidabi otia. Kozi atulabe yu mulamu siza nyo. Nenso kankulisa mwenna batulaba. Vizu vyo nabye muisemu. Chokate, nemba agalizo mwaka guno gubele mulungi. Manya abamu firidwa, abamu funye vizu webitalibimu. Gamba atina abamu ne muga gawaliramu, ne mwenna tuwebaza katuondoni ya tutona ateka mwonsi. Amin. Nebaza nababu kenda batuchaziza programu. Na ichikulu mbionda, mwolimutu aina endaba ye. Chobodola abantu betuba tuwa tuwa musana. Mbisolo vyo nebi tonde katonda vya tonda. Osange kwa kemide kumaguru wa vili. Atengu wa mwenyagu yabase kulubuto no musota. Zahate nze ntula kumtepe. Nenga mwenda muotachi. Katibu nungutai nengi lijala pa mwenchi. ANC. Ngogamba kawempe situsida yu. Nganna maze doku wangula. Katia mbasi kutegila. Nenye chukule chini mchoche chi. Ntinze. Kumiaka jemaze kawempe. Abantu pambanyi bulungi. Chovudola abante siba yeyo. Kwanga mwenkuli date mwenzali. Dwa ten kwa lidemu. Sumesiza mwa university. Atene yekula konga. Chia paso. Nowelo sifiri. Na mwaka miyake esatu. Neba sima po simi. Miyake eji esatu kankubuli. Chazi kujia kumwa esatu. Esatu. Banga ama antisibuli wakati kwa ino kurumba front. Kwa joku sobola ate parliament. Norumba. Nena miyake eji esatu joka. Tuwa yetu mazeno kuzima masumi la meka. Mwe uunye ne miyake juna. Neba ganti ono. Katumwa itaga mparlament. Chovodola abantu bulikasira gwe chogama tu tebajja kumpa nsigayi tebajja ku anti toddayo checho bota kuwa toddayo bata kuwa tokola chi toddayo era we sanga ndi mochi parliament eche chibo byana apa kulemeza abalala bonno moto taka era bana tiroko baka sajja dagala kali jawa siko sa dagala katondono katondono ya kulembera ya kulembera mbyonda era naluli nali walonemba gamba mboke nti bana bana betuzera bom program bakuwelekera baze kumperekera era bwali ate kwa unaba wane before buli munda muwe chipo chake ndo kula okwata ninga omulanzi nenze nabatu nuli wa ndi musomesa motendeke omuyizi anaite bibuzo mugambirewo ate bwaba munafu mu kimu kubiya byasoma muganti awe nawo ki obunafu kai no reach yongeza amako yongeza am banji bajjo okubalaba era singa bali bafa batani so koma wo abagwa bali bade bafuna imba lwaki mbabuli ekintu kino kwanze nagwe minundi emeka ebiri satandikira wo kubira MP oba kubira ani ali MP wese eh which type of medicine sozi kagwa na kwe birundi emeka ebiri ninga zeyo ndeba za abantu obulide naye ne bagama anti sosole bwatafa ali tuka kulyengedde era ne bakimanyira era kyo budola banze mu parliament yo jogenda si mvudde yo na sikoze na chikolobira nachi na chimutibali agenda kugamba chintu ekyo ajja kugamba bugambi alude yo ngale tunagenda wala mpera haji bomali ekifo kyana akwata anti oli mulanzi uyu aze kwesimba ko haji bumali ekyo nakitegedde dda linda ku program ene batenda nkikugenda kikuwa haji bumali gwe onokwata kipoji
Nenge chizo katali imu, chuka nkuvuli. Soka mganda wange Nurudin. Njagala kutegeza anti zenzize kuwangula. Ila mkade wange, honaribu sebuli vya vya yogera. Ndoza omuntu gwavuganya na yeta namutegeera byafaayo bi. Naye njagala kugamba. Muganda wange katolu bwama wabadde ayogera. Ayogedde ensonga ate mbadde manyi nzenze kanze nzisise. Nengenze okulaba naabe ngozisise. Nti omukulembeze omutuufu oba omubaka tagenda bugenzi kutuula eri mu Parliament. Ayina okubeera ng'abantu be baakiikirira bwe babeera. Nze njagala kugamba nti mukadde waffe aweereza abannakawempe bamuwadde omukisa emyaka 18 n'abeera ng'aweereza ng'aweereza. Naye obuweereza bwe si bwe obuweereza obw'omuggundu. Era obuweereza obwo sirowooza na bannakawempe nti bayinza okumuzaayo nga bw'agambye. Kubanga bakuzaayo nga bakupimye nti watugamba kino okoze kino, watugamba kiri okoze kino. Naye bw'otunuulira kawempe eyaffe eyamaserengeta eya Honorable Ssebuli Bamutumba oyinza okulukuta amaziga kali ng'akazinga akali mu nsi eyaako akatali maji tetwagala tuwayirize. Ssebuli bakugaye mu myaka esatu yazimba ya atlist yamasomero asatu ngalo kya manero sekteri mpoza ayinza okunjujukizaamu eky'omukisa omulungi mbadde munnakawempe mwenzaaliddwa era mwempangaalidde. Naye amasomero agasatu ge baazimba mu myaka esatu ng'akyali ssentebe w'eggombolola nsaba wanabazeemu okufuna omukisa ganjijukiza kubanga sigalaba. Era ekimu ku bizibu bye tuyina ewaffe mu kawempe y'amaserengeta kye kizibu ky'amasomero. Kawempe tuyina amasomero ga gavumenti abiri, tuyina St. Martin ne Makerere Yero. Ate Makerere Yero baagala na kugijjawo juzi tubadde mu ntala yeyo nga tugali ge masomero abiri ge tuyina ate banaagajjawo batya. Eddala eryandibadde lyekuusaako nga gavumenti erina omukono gweteekamu yewandegeya primary naye nga lyaffe ly'abasiraamu ne gavumenti esindikamu. Kakati lye twayina eddala era teryali lya gavumenti naye plan yeyali yalituzimbira liri mu bwayisefiri baliyita St. James. St. James essomero eryo lyaggalawo kati emyaka egi. Tubadde mu lutalo ng'ate nga masomero gokka agasavinga community yerinaani tubadde omanyi kyenvudde kukamba nti mwana aviira wano nga nkwadde kifo kye. Bulijjo bw'obeera ng'oyagala okwesimba ku Ssebuli Bamutumba beera mwegendereza nnyo n'ebigambo by'osomatula nti kawempe kazinga abadde yeetaddeko ekigambo Lord Councillor Lord. Naye nkubuulya ffe tubadde ba councillors naye myaka esatu twaleeta enkyukakyuka mu kawempe ey'omuggundu era nga buli mukozi ayagala kukolera mu kawempe division olonga tukozesa miliyoni 2.5 miliyoni 2.5 ennyingi enyo 5 naye nga kwe kuli sente z'abakozi ba councillors amafuta n'ebisaaniiko naye twakola wanda era ku ezo tujjako 10% ngegenda n'emmengo ku bulungi bwansi obula nti kawempe mu bulungi bwansi twali bamutawaana nnyo naye Lord oba Lords mu buloodi bwabwe bagenze kujja olukwago wano kuyombera misaala era ky'obudde olaba tuva mu Parliament tukwata emirimu egyabwe bannakampala bakaba bano era eno LC5 ebaddeyo ono mwali tebalina kye bagasiriza okuggyako okunene ngana okufuna ensako tasobola kugamba kyo kyayambi wadde kuba abadde akiikirira abalina enkeka nze myaka esatu gye nyirako nomugamba ayogedde ku Planet National nkyogera wano Planet National nga omukyala Christine Ssempeebwa gwe twasomanga ne Makerere yali mu plan nze namutuukirira ne tukolana ne ba councillors ne gundi district yaliko ya mukulu meya Sebana Kizito ne tubakkirizisa okuzimba essomero naye nga contact zonna enkwataganya yonna ya Christine nze njigulawo kubanga kyali kiganye ne mbaga kati kimba mukola mmwe musondeeza amazzi essomero tujja kukola ki era tuteme vunike ne yali RDC omukyalo oyo Ssenkungu awo nnyini tuva awo tugenda e Kanyanya ekyebandu St. Paul batema corner zone tutema bano kibakoze ku ssomero erya kalina erye bbeeyi gye bakoze eddungi ennyo litukoze talina wadde kyalwaniriddeyo mugamba akolete minutes tesomero kalina ey'amaanyi ejjudde mazzi n'entebe ze baate nti ano ogende wa Christine okuddayo kumugamba nti nsonyiwa kubanga ali agaanye bye bakoze bw'ogenda ku mwala twasindika 18 billions nsoba nga bye bakoze
Feraba gatu veyo. Bino vya agalo kola. Ina ina kusigara. Ania baweza 18 billion. Tuwa zisa mparlament. Mwemuwa bino vende moroka bifao. Mwemuwa bino vende wala bengudezi wa gurevi. Bituwa isepio. Na hige nilwa mwana kwa kola. Ina kuetaka ku real accountability. Kusente ezo zona. Zona zate kebu hao. Nze njaka na ako gambe. Mwisanja bia webino. Ina dala chino mwa fuki de lord. Nti chino chara gaba ikawepe. Taliyo. Je suis là. Mwenawa mune road mayor mubadde muntalo mwenawa. Na yesu vila anga wali ombaka wa parliament. Achimanyi bulungi nyonti ndiyo mkwa wa kansala abataano. Abate itaba mkugoba road mayor. Mbade nsimusu vila kuchogela ngatama nye chitofu. Echo kubili, njagala kugamba. Nti KCCA ina ebaddemu n'obu gugulano. Ngafu mendambu mbaddemu la bangaba ndaka wembi. Na ye abamu tuluanyi ntalo. Bakuba kansonga wajimanyo ebeda nene ebamu abantu banji. Fali bakansala asatu mbana na yene tusigala batano. Abali mwensa eziru mirirwa omutu wa wansi. Na yemu ufuo ombaka wa parliament. Ebizibu kubanga fetudu kanya KCCA. Katono nyo haji. Nesonga tugende mpola mpola. Gwe manyayo bisatu. Ndi nze wembele de lodi kansala. Abantu bomu kawente sawe. Bane nyumiriza mchini. Rane mfa bwendi baga amba bana tufiridwa msaji. Yes sir. Kwa kansala abu tuwafuna chimu. Kakati etisoka. Kwa kansala wange uba debu wakuchiki. Abantu wabali kenke kakumibili jawe. Etisoka na perereza president. Netumu gama nti abantu wabali kenke kabaino kufune. Chifomwe bakorela mchibuga wakati. Bane megena mukavungano kwa uwino. Echifete chola vechili yao ku opposite ne na chivubo. Obe chidi mumbiri gan New Park, Kumbakai Road. Zili desimora, ana mutano. Manyi gange, nzina chiwayo, ila nzina dimake, na bakuasa na o, baduka nyao. Ila chensubi la mumyeze ebidi esatu. Tugenda kuteme vunike, okuteka o, uguzimbe na mutaika, abantu bafeme bagendo kodela, go shopping mall. Echo kubidi, umanyi chidungu chabi nebintu. Nti tuli mu mulembe gwa .com buli kimu kira cheraga nali musale mukulwanira okulabanga omwalogo gwa Rubiji Channel nga guzimbwa nzikiriziganya nti muli mu ebizibu kubanga gwa ino kubutambulira mu phases za ku side wa Rubiji Channel nsoba channel egenda bwetu neguka paka mu Rubiji nego ayina phases okuva mu nswe obeno Nekugenda kwe kutene kuite kwa ise, nekugenda paka mnubiji. Nzikiriza nti mulimu obuzibu, obulimu. Ila tuluwa anabuli kasero, kulango, maro. Kwa kutoli inginia. Gutu ukana mumbela yago. Na yeda, nsagala nyo banabi ya bufuzi bajane bogera wano. Kwa wano mbaka wa parliament, echimusu bebaisa budget. Baba wanga sente bazi tusindikira. Nga KCCA, yenga honorable Mutumba, akozechi. Okulaba nga sente zomu omusolo tezifa toge mumbeera gye gulimu ekyo ajja kukiddamu ensonga eyokubiri njagala kugamba nti kawempe nga wennabadde njogera wa nti ayina ebizibu ebyetaagisa okukwatwako ng'ate byandibadde bikwatwako nga wamaanyi tugajja mu paalamenti nabadde nkozesa wano ekigambo nti tuddukanya ekibuga ku lwa gavumenti eya wakati kasisi enga kasisi eteyetengeredde naye bizibu byekibuga bino byonna tubadde nabyo wano mu Kampala honorable sebuli nsabanju jukizeyo unaku yayimirirako ku floor ya parliament naganti kasisi ekizibu kino nga parliament tubeko nembera fine utalo mabega keringa emivuye gya katandikawo umuchara Florence Chintu nakachiko kaka local government nekagenda nga kanonyereza okuzuula ebizibu ebiri mu kibuga ebireese ebizibu byonna n'endooliite ezaaliwo nekavaayo ne ripoota namutayika ripoota eyo yugumya paalamenti kubanga yavaayo ne recommendation egamba nti president taking over Kampala netulwana nga tugaa obuyinza bw'abantu tebusobola kukola ki kugenda
yebe yebe ngo report yagenze mu ki mu parliament nkurayira Allah yankola sala bako honorable sobiri badobozi lye mu parliament ye mbake ya rwana honorable latif na mulabamu honorable John Simba na mulabamu na ye nduza bibu babiri abakampala ntuzine ne nowe rubaga honorable Kennedy Chamuzi ne kasibante abasigadde sabalaba sebuli wa mutumba tuwa mula bakuwa Mungu kozinga yali mulwadde obanga yali bweru wa gwanga ne debate yatwale banga ne tujiro luvanyuma abantu ne balaba ekitufu ekyekintu ekyo ne kikola kine kivaawo nenga twali tulowooza nti apa baka mu parliament omwenda abava mu Kampala bandi badde ba frontinga ebizibu njakufu ekyokulabirako ekirala kyenjagala okufundikira nacho ekigambo kya license tulwanye olutalo parliament yenu yayise teeka nti license tezili mu mitendera kati wesanga ngo musajja omukyala aliyeyo wansi ebwayise waffe kangeze alina ka business ke kati ni kati ne ka business kalimu emitwalo ataano naye bamusabye license ya mitwalo abiri mu mukaaga kubanga ali ku lugundo lwe babalire omuwendo ogwo ate nga luli mu nkolere ya KCC yalingawo nga omuntu bamugerekera okusinzira business wekola ki weyimiridde kama KCC twalwana olutalo nze kennyini nagambye wano nga atandika nti ekintu kiri ku mulembe gwa .com okirikinga nga mbukirikinzi mpindi bumaali n'olaba entalo zennwanyi naye nga batugambye ekigambo kimuti neteeka livudde mu ki mu palamenti lumu ne tuperereza honorable Amelia Kyambadde ne tutwala petition twakulemberwa na Lord Mayor oyo ne tutwala petition mu palamenti revisinge license ezo era ababaka amwenda aba palamenti abava mu Kampala tebateeka mu nnyumaanyi kusobola kutuyamba ekintu ekyo kikole ki kikyuke kakati nga we nagambye nti ffe tuddukanya ekibuga ku lwaki ku lwa gavumenti eya wakati naye wakati mu kujiddukanya mu gavumenti eya wakati ne bakansala be tuli nabo buli omu yakwata didye ne tusigala bataano ebintu by'obufu by'obukulembeze oba bya demokulasi bigenda na namba ffe tuba bataano ku bantu asatu mu bana tukola ki era oyinza okwerega n'owerega nekigaana n'okita n'okitunuulira naye njagala kugamba nti bannakawempe era abatulaba wano south benyamivu nnyo okuwulira ng'omubaka ayogera nti bagenda mu muzaayo kubanga emiranga egiomubaka ajja kudda naye kansooka ngendeko ewa katolubwama kati katolubwama ebintu obiwulira lwaki tosose kugwa kansala kuba omukulu ono engeri gyasobola kugwa kansala kubanga abakansala bamalamu amaanyi bano bampimba bano bamalamu amaanyi bantu bafu nnyo bantu bafu nnyo zenjagala okutegeeza katono nti abaana b'ewa Kiseka market era bannayuganda abatuuze b'e Kampala zinayimirira maaso g'Erias Lukwago nemugamba sibo mukama waffe tusaasire tusonyiwe olw'ebizibu bye twakutuusaako ffe twamulonda ne tumutwala mu palamenti abantu baawa b'ewa Kiseka abantu b'e Kampala naye bwe yali avaayo waliyo poshoni y'abantu yali emu yokka eyayimirira ku nguudo neegamba nti sewa mukama nga tajja kuvaayo n'abakazi abalala benzijukira ab'e Nakasero market kiki kye tulina mu kulonda kuno okujjako nze kyensuubira bannayuganda bwe batuleetingira down bannayuganda bwe bamala okusuula obululu ne babusuula nti balonze KCCA bano bampindi ne ba kansala zabana nga bo babivaako so mpindi simanyi lukiiko kiri we yakubako Kawempe n'ayagamba bannange ebintu bye mwantuma okuteesa byagaana era abantu b'ewe Kawempe ne bavaayo okwo ne balaga obutakola ki obutasoboka nku example maybe ne bintu sibyakwerimba wano jo juzi agenze n'ateeka nnyo mwami Sebuliba ze gwe mmanyi omu ku bamenta bafe abalungi abadde bajja balwanyisa amaanyi g'abantu people power wano just recently okimanyi nti omuloodi baali bakomezaawo etteeka era banne bampindi bano baali bakomezaawo etteeka kuba onompindi wa basi lwadde agiragiranagaaindipende ni wa basi baali bakomezaawo etteeka senga tetuba kuvaayo na bannakampala babagana nti bakansala bajja kutuulanga eyo berondemu balibo mmeeya bakole ki senga tetuba kukambuwalako bannakampala ne tugenda tugamba poliisi tetujja kukkiriza teeka ere tujja kukola tutya abantu balabana ne bakambuwala
banange teke elio government yali rese chinto chyo mutawanange tujeko amanyi gafago kulonda ngamanyi gafago kulonda bakatade manu bachi bamwe bakatulu bakatade mbano bampima pindi bampindi bakatade mbano banaye bana Uganda ze chinto chendiko eranzo omuntu yonna ayagala okunonda ngatayagala kweddiza buyinza tonnonda katono nnyo abantu beru bagati tonnonda don't vote for katulu bwama abagambi katumulemo katono ate obatu yagala kweddiza buyinza bongo